Nolaba omuntu nga simulokole n'abalemerako n'agamba abantu baggwayo dda. Omubaka bamuyita Muhammad Ssegirinya, simanyi gwe yatumanga, Facebook ye nebeera wammanga wali. Twanoonya weeri watubula buli kaseera ng'ateekayo butebe bukalu, tewakyaliyo bantu, eri abantu baggwayo dda. Oba Muhammad Ssegirinya akyalipootinga update, akyabateerayo okumanya nti Kanani teriiyo. Mungu amusaasire. Tuyise mu bintu bingi, nobuuza nti kakati ono afaaki? Nze nga siripootinga bya muzikiti. Gwe Muhammad Ssegirinya, Kanani bweggwamu abantu ofiirwaki oba ofunirawa? Why do you report such a thing? Do you know that you are fighting the hand of God? Abakuŋŋaana wano singa basigala ne bakuba obwamalaaya ne babba ne bakola biki na biki, ofuniramuwa? Eri abantu baggwayo dda. Era tuna ku update, baggwayo dda. Give more updates even today. Anti olugambo bwe sitalukumamu temuluwulira. Mwalabye Katamba yagambye Fiye n'amugamba, "Nze nsobola okusuwinga, ate ngenda kusuwinga. Ogamba otya bamaama b'abaana bange nti no bwobalwadde nti gwe mulamu?" Naye munange Fiye, simanyi yakuwadde magezi gano. Nakuwulidde ngaoyogera mu nyaruurumva urashaka urakusa uravuzi urakisinakosa e amafaranga bites e ng'amanyi tetutegeera Lunyarwanda. Kati ndowooza Katamba ne bamusindikira. Jjukira Fiye alina kyaki gye yabaddemu ng'agamba yavudde ku drugs, yeewadde ewa Yesu. Mbu Katamba bakyala be bataano bonna baali balwadde, mbu ye yali omulamu. Mugabo nabyaranye n'umugabo ufite abagore batandatu, njyewe mba umugore wa gatandatu. No, yari afite abagore batanu, mba umugore wa gatandatu. Arwaye sida n'abagore bose bararwaye, ariko njye ndi muzima n'umwana wanjye. Katamba nawandiika ekibaluwa kibakuntumye n'amugamba, "Gwe nja kukuloba." Kati neŋŋamba, kakati muno nawe tumuloba. Neŋŋamba, Fiyani yamuwadde gano amagezi? Toyogera ku bakazi ba muno bwolwo, bajja kukusiba maado dde. Me, I was a victim at 6 years. Omuntu eyankwata yankwata ku kitanda, kwe yankwatirako kuliko omwana wa maid, naye omwana wa maid teyawulira. To top it all off, Kabaata, mba nkulimbye nti nakuba enduulu, nakaaba bukaabi nti I'm hurt, I'm getting hurt. Kubanga why? No, wuliriza, nze nali sisobola kuwoggana kubanga nali simanyi oba akola kituufu ku nze oba kyali mu kukola talina kikola. Naye nga luuyi Okigira we hati kyentegeeza. n'otaleekaana Lindako, omuntu lindako, akuyingira Uptop. forcefully. Uptop. Gwe taata w'omwana, okedde ku makya, omuggyemu empale, omukoze byonna by'omukoze, nga bwe mukeera ku makya ne mugamba abaana, "Genda onaabe." Wali omwana yali akuquestioninzeeko n'agamba, "Taata, lwaki ongamba ngende naabe?" Ah, omwana tasobola kubuuza lwaki ogenda, lwaki omwana. Exactly. Omusajja ono muntu mukulu, babadde nga bamuyita taata. Waliwo n'embeera ebeera mu famire gye mulaba nti taata ne maama babeera bayomba buli ssaawa, taata mukambwe mu ngeri weeti, oba taata ayina emmundu, oba taata akuba, oba taata akola waati. Ekintu kyonna kiyinza okuviirako the reason as to why something like that happens and no one gets to hear. Njigiriza ku baana engeri gye balina okuzinira mu mabeere. Eh, sooka otulage amabeere ago. Kaakati ow'otubeere otutono onootusonyiwa, beerako kaawo katono, gwe linda bakunuune. Okay, kaakati tugendeko ku muntu alina okuzinira mu bbeere. Mu bbeere wakati wano, wakati wano, lino liri eno, lino liri eno. Okay, ekyebbeeyi kyabbeere, ekyebbeeyi kyabbeeyi. Omukazi alina ebbeere eddene awoomerwa ka sex. Kati mwegumya. Ekyebbeeyi kyabbeeyi, omusajja anyumirwa sex w'omu mabeere batya. Kati Kabaata, njagala okwata omukirago ogukube imaginations nga guli wakati w'amabeere gange. Kati nga ngakutte nengagatta bwe nti, n'olyoka oyingira omwo n'obeeramu n'osinziira, n'olyoka ogikuba mpaka kuwulira bubi. Nenzinaazina amabeere. Tekikola ku basajja balina kasolo katono. Gayinza obbulirayo ebbeere eddene tekubeera nywanto noludini no, naye alabika kojja ennaku zino. Kaakati libulirayo, ako akasolo kakalinga toothpick kabulirayo, tosobola nyumirwa. Naye omusajja alina omukira ayingira wakati w'amabeere n'ogamba, "Ah, kigalo bebi gwasinga." Okitegeera? Nangenda kuzisaako. Njagala nkubuulire, buli lw'oteeka amabeere ago n'ogateekamu omukira nga guli steady, oka omukwata bw'oti gwe n'osinziira n'obeera eno n'osiriikirira, ekisajja kisobola n'omumalira mu mabeere go, koza obeera omunywezezza bw'oti. Sikira ebbeere lirimu ebbugumo, liri bulabe. Kitegeera? Ekisajja ne kiryoka kikuzina, we kidda waggulu tekipapa, kibeera ku nkola slow motion, n'alyoka ayingira wadda waggulu, wadda wansi, wadda we yenyogotola. Naye kikola ku basajja abali circumcised, abalina ekikuta, ekikuta kigenda kiyimba bwekiti, ddole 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 ddole. Bali mu circumcising mugenda babakomole, kikya nnyo.